Webukereddwa olwaleero ng'emikutu emigattabantu gibunye ekiwandiiko ekiteekeddwako emikono abalangira ba Busoga omukaaga ku ab'ekkumi n'omu abalonda Kyabazinga wa Busoga nga bitegeeza nga bwebaggye obwesige mu Kyabazinga William Gabula Nadiope IV okakasa bino abalangira abana ku mukaaga batadde emikono ku kiwandiiko basisinkanye bannamawulire era ng'omuwandiisi w'olukiiko lw'abalangira luba owa Bonha Robert Mukaja ng'agambye nti ezimu ku nsonga kwe basinzidde okujja obwesige mu Kyabazinga Gabula kwe kuba nti azannya omwolo obuwangwa n'okukimussaako nti atunze ebyobugagga bya Busoga omuli n'ettaka. Byo mubaire muwulira. TV yaka. Twabikola. Twabikakasa. Tulina ebyobuwangwa byaife kwe tutambulira ng'abasoga. Bisaanizibwawo. Tayina n'okwogerwako. Omulangira taba atyo. Era ye tiimukulembeza ife n'okutyama. Twasalawo tutikatumutole mu obwesige tuteewo okunuule mwino owundi. Ye n'atufuga kutubone atutembeeteko. Omulangira isiko yokoni ya kawunguze owebusike agamba nti Kyabazinga Gabula yafuuka n'akyemalira nga takyabeebuuzaako wadde okuteesa nabo ku nsonga ez'enjawulo akakasiza ng'olukiiko lw'abalangira bwe lwatulanga 3 omwezi ogwa January omwaka guno ne lulondera ne lukakasa omulangira Edward Columbus Wambozi okuba Kyabazinga wa Busoga omuggya era asiima okukakasa muganda waife omulangira Edward Columbus Wambozi muloki sibondo wa bulamuji okuba ise bantu Kyabazinga wa Busoga okuyina mirawo akadde konna bakutuuza Columbus Wambozi ku bwa Kyabazinga ng'omukolo guteekebwa teekebwa ebugembe ebugembe tulina okujja mukabanga katono ino tuli kujja bugembe kutaka ku Columbus Kyabazinga wa Busoga gwe tulonze ng'abalangira. Abalangira basabye Busoga okuwagira okusalawo okw'olukiiko lw'abalangira kubanga kukoleddwa ku lwa bulungi bwabwe wabula obwa Kyabazinga bwanukudde abalangira nga Katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala agamba nti ensonga eziwerako ze balumiriza Kyabazinga Gabula Ssentuufu. Kyabazinga tamyeti ng'abalangira. Nze nga Katuukiro wa Busoga nina byonna olunaku lw'abamyeti nze nikyabakoleira. Ekintu ekindi kye bataire muno Kyabazinga atunze itaka. Kyabazinga wa Busoga atunda itaka. Manuka ya Katuukiro atunze itaka. Ate ni Katuukiro ena azira buyinza. Agumiza Busoga nti Kyabazinga Gabula mwali alamula Busoga. Kyabazinga Gabula Nadiope IV n'olwaleero ndagire. Ale kasita owulira nga nkola nti ninze Katuukiro Yozefu. Nsekere owa musanvu. Kitegeeza nti Kyabazinga Gabula IV akali. Ayongedde n'agumiza nti gavumenti yamala dda okukakasa Kyabazinga Gabula Nadiope n'ateekebwa ne ku kyapa kya gavumenti giyite gazeti. Kale ng'abo abamugyemu obwesige bali ku byabwe. Kasita gazeti efuluma ku mukulembeze w'ennono. N'abo omukulembeze paka gazeti eyindi lwe efuluma. Constitution ya Busoga ekoba nti omuntu walondebwa dda kulwawo paka ki? Kufa. Ni Constitution endala eno gye bali kwogerako. Tidio bajera bire nga balikuwandika ebintu bino. Kyabazinga Gabula yatuuzibwa ku ntebe eno ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omwenda omwaka 2014.